abanyonyo anti nali ngenda kati ono namala na ngamba mbutugende anzi janjabe andabirire anyambe ko nokumira kudagala ntate enjo no mugamba mama omulabirire nedda boyo oyogera biki nedda sitata enjo ninyabani akumirire ko kuki amirire ko kudagala musagalo mmanyiro lokuba namire eliyaluli nedda siye gwe namananga omanyi bali bagambye banzise ne kudwaliro ngolo gambe tata enjo yagenda okuzza kuki kudwaliro tata ndoza mfuna omulabirire omuzeeyo nedda nomulemesa nokudda yewabwe wayise Ati ya genda, kia tuke buwa isa uya gami ya mbuyamuleme so gende buwa isa. Gwe mbaba, obade ruja, washi yogira jovade. Habula weba logo kukoze. Washi yogira jovade. Sima anye chitundu weba chita. Obade yonani? Sebo tate njwe ya kutu wala kula bibi. Kenny ya ntu wala yonaisi ba. Ani? Kenny. Mbade ngamba, mbade ngano mwana kutu. Gwe, te wagenda wamwe Kenny ya funa jia kutu wala. Tag nali ngenda namala na ngamba mbwe bwayise wala ate bichi empewa ja kumfuira ku pishinga ndi nzeka simanye kitundu bwe bakiyita naye ngoberayo nani Kenny ye yantwalayo naye tewali abaddeyo tewali muntu abadde abeerayo nga Kenny mama jana akumirirako ku ddagala osimanye nti kwe kupapirira Kenny kwabadde zimusanze aduka apa musanze zengwe yeziyaganya okwanika ku waya Gwe wangu bwe yabaddeko nga alinayo omuntu ewaka. Nga papa. Oganera bido okugala. Ewaka ewaka wabadde yakutwala wani. Kuba Kenny taina wuwe. Yamutwala mwene nyumba ewe. Bwakizibwe wangu. Tebagisiba. Nyumba zinsibe. Kenny abadde agenda nasawa sawa yo. Najo najijamu enfufu nabo binajirabirira navaayo. Naye yagana okusula yagamba mbu atyali nyumba tasoba gibeera mu bwomu. Kati ono agamba mu gyamukola ki? Gyamutwala. Naye tata Angel. Nze kyo sikiraba mu buzibu era nze kyembadde nteeso ono ne Kenny batandika obufumbo ono tuba tumuwonye. Aha, amujje waabwe tamujja wano. Omwana w'abandi amutwale mufu. Ono mwana ali. Nze njagala kola sikiraba. Ali lwedde. Waleba kuwa bakulemesa zogende ne ddala bayo. Olokulemesa zogende ewammwe. Ne bakutwale tugamba batoli lwedde. Nira ndoza noma tasobola. Goli lwedde bakutwale wa Kenny. Aha, nze njagala kola. Alimba nga yasobodde ogenda yo. Aha. Nga asobodde okuyo. Anti yambuzaabuza. Bakubuzaabuza mwana muto. Nze nagamba mama wano nga mama wakana. Yambuzaabuza nti ajja kumirirako ku ddagala, ajja kundabirira. Ajja kulabirira, ajja kulera kakuwembeze. Akumirire ku ddagala. Akuwamba akira akumirire eddagala. Ani yalimize? Kenny. Nze nalimize. Era Kenny ndoza yamize eddagala. Nze mama sibayinako obuzibu. Nze tata enja usabawo obuzibu. Bakoyagala na Kenny. Ndasiba ina kubuzibu beya. Nda yantwala yo rolo na ko. Wa singa istide waneno nga agala okula kako. Nga aba nga ngeri. Ndatu mubuza nga okuba ne jukire wise atali yo wono tali yo baba ge. Baba ge nakuja. Eyo e waken. Aba na siko ina kubuzibu e waken wakunyiriza. Nina kusinde ko koma gogo konkubire dano. Ne wala bisabulungi. Akapale ko pale. Bakwa kanene obango okambala tudda mukambalira waneno. Ojaka ambalile liye wa Kenny. Na ye ngoyo zonaze mbela na zomu ngambate muza agala. Mwanato ina gulaga mpazi yo ina wa Kenny. Ojaka ambalaka itatenjo nga genzo kula. Nga Kenny ya siga dogo gulaga kono tomulaga. Tena bwe muhita. Toina wa muhita. Gosura wa mtunga toina wa muhita. Ante tayari nze ya ante kayo na mana agamba agenda kuunda bidi. Akula bidi langani chembuza. Nga Kenny we. Nda singa Kenny wange. Justin ngo mtu wana. Kale nga good Samaritan. Na ye mbabazi, na ye nkubulire. Kadame jika kunyumidde onyumye wenna kwata ekiveera kyo, kimu kofuluma ogende. Agende mu bufumbo bwo obutukuvu. Obutukuvu, obutukuvu bwawo obufumbo. Obufumbo bwe ne Kenny butukuvu. Omanyi lwaki? Afunye omusajja we, omusajja mulamba, taliiko nkaayana, taliiko kusikangana miguwa, neva ku buno bwaffe bwe tulimu. Oli asika, ono asika. Omusajja alemeddwa ne kennyini nnyini okola ki? Okusalawo wawaagwa, okitegeera? N'okyengezaako omugamba, ye omusajja gwafunye waaki? W'omugwati. Tali mu buno obufumbo bw'okusika, mbu oli aba asika. Nga n'ono akola ki? Ng'asika ng'ate omusajja yalemeddwa okusalawo. Naye anti Nasa. Naye owoono. Tani kuonkaya na kwa tachivela chini agendeli mayumba. Uyo ni compound ba musaida.
Edagala bagenda mukola chi mumiri. Omanyijo bakene naye na yeyo mchalo. Taina taina. Ndaga akaji bagenda tandika munyu mya mitwe. Kana mu malaka emirembe. Ngona sika nona sikanga. Bonna ba musikasika ngona musajja abola no funa stress. Nafa nagwa nagweri. Nzaka nkugamba abasajja bisebisinga bekwasa bwekwasa. Kera ku machosa lewo oli timu chi. Ogwa side eri ogwa side eri okitegere. Ne okudda ogwesiri waza siri waza no dawo bichi. Kati ono che yafunye yafunye zaabu. Wa toma nedda mamenge we bangale maze ne kene wale mu mede kono mukazo omulala nza kene se ngomukazi ya vera bulisawa wabizu akusaba kakadu, akusaba mtu wala mnyonyo amusamdu. Kati oyo mukazi ngoyo bulisawa asabachi na asabachi mbeze mviri mpaka kakadu mngena mnyonyo oyo mukazi omukoli lachi na ya bafusebi antalo oyo mukazi netaba mwangu singo bubi oyo mukazi wabeda anga akulikulusekire ngomula bulirunaku akumala kemi nemeno uliranga uyumoto inajyo mtu wala hito chilaba eche chika sechiwa muna magesi chiva chisiru chiumba tutu techite gerera koda lako yes kuto kwa msaja kukresha wala to chilaba jengamba katika mgambi chuma tayina na jebiraga tebilina nabankema omukazi oyo simu siru wala wechikazi chosa yanga chetu chetu ndeko chidye waka chitu utide chijudewo chila uzo msaja achagala nga ya chikuwa wada nga chocho yoza chinaba techisaba sente mbo chinaba techiwe ya genda kwa mnyonyo chechina akumo bufumbo buwachu wangalee bachiva koda bachikuwa nga wechiria wonga chifana nyi ngani ya muzimbire nyumba emunyonyo ngani ya wechiria nga chifana nyi kangubulire tosobola kumalaga zimbira mukazi yenna munyonyo nze nga mbata naba muzimbire obo mwagala wa wali wa owulira wali ali mu comfort zone owulira ubiro suze nga tumulabye singa mata atenye tetubadde bafumu waliwo mukazi onabere waka yes wa mirembe je wa mirembe ne wabawo no chino echumba tutu ekisabo obukadde kyagalo chizimbire munyonyo kyagalo kola chi chisaidi chic nange mbimanyi nao bimanyi wama kugenda nani mbaba zibana na ya tochi manyi mwini muna umusajia abaya gala kumida baka zibao bombinga abalabaka au hei areka date mzengenda noyo kiyunayama mtu mzengenda noyo mbaba ngabonabe emanyi mzengenda noyo ruwachi kumange msele bisinga buli mchala inacha singa mune abaya inacha onainzo kubamu singa mpisa nagamba kuruwe mpisa kangende nono chushitu no gamba neba nani achika stili bambi chia mirembe mirembe ya bela waka ine mirembe nengamba kangende nani katuweza angapo nova gasoti ya bonna wali wa muu na hatu wachimanya chintu cha abulabe nina chitia kwa kila kumacha nebe manya ya mwene chitia chitia wana wampisa nunga wamile mbe katinta lutabu elenda lozidia mu chitia gazo leo wene mbe tasawa kuwa wampisa bonna wamile mbe bonna wamile mbe wana wampisa kena kujale kanida aja kukakana na hatu wachimanya waba yingilamu bega tababili nebamu walevo eda waba ya hii adobe bakwatagana nze njagala nya abakyala abakwatagana ungoni nabakyala bange basatu na yenga bakwatagana si basatu sebo tata bonna basatu ngogenda bakoze search tungeza bugeza kada nyo togera bugeza ngeza bugeza nze madama nyi byambozi byambozi hey nga bonna basatu bakwatagana ngoli bwayomba bwavo kati ngati kangambe nga bwenve nongo na nyombe seza ngoli anzika kanya abula wenkuba abo sisege kati ngabwe venongo na nyizi za so musisola bela mu wasatu